Ati genda kwa mubivumbuddwa omuwala amanyidwa nga Goretti namugera yali nkuba kyeeyo mu ndamugwanga area Saudi Arabia. Twakulagyako emboozi eno mubivumbuddwa twagala nate tujikudiremu tulabe biki bye twavumbula femunyo kati birabe. EBIVUMBUDDWA biwagiddwa for fresh breath, healthy gums, bright teeth, whitening and sensitive teeth. Use So Cozy Plus. We have a variety of products. So Cozy Plus Mint Fresh, So Cozy Plus 361, So Cozy Plus Pal Calcium Brightening, and So Cozy Plus Whitening and Sensitive. Alex Kalinya eyasulika Goretti namugera enenge kusawe sembayo yakoze so obukodyo bubiri bwoka nakyusa timing y'omuwalo ono okukakana nga buli nusu gye yakola ku kyeeyo Saudi Arabia yesanze nga agimuweereza era nga aziridde zonna. Kalinya yasooka kubuzaabuza namugera nga anaatera okugenda ku kyeeyo namukozesa mu buliri emirundi egiwerako oluvannyuma n'abaako bye yamukola ne bimutambulirako yonna gye yalaga. Sirina gyakola nga ne gye bandoddeko sikimanyi naye okuva we nadda ekintu ekyo tekiddangamu okuva we nadda giringa esatu. Emboozi ya Goretti namugera mubadde mukyagijjukira. Kale mwenna abagenda ku kyeeyo namu abakiriko mulina kye mwayigamu nga tujaguza okuweza emyaka musanvu gya Salt Media tusazeewo okujjukiza ku mboozi y'omuwala ono twamulondoola paka ku kkooti lweyasibwa mufere era nga gye byaggweranga ekkomera limuyinze n'amuddiza byonna byamubbako namugera watugamba ssente wazimuweereza waziweereza oti ku Western Union yasoka namba omukazi nagamba bandaga mudio nagamba yagwa mpozi ogamba nti Kalinya yegana sente ziwamuwa olwo n'agamba ati busimuwangako wadde ekikumi yeera tabimanyi era tamanyi jokoe wenamukute ali kunekalizaako mbwoyo mukazi wange. Wakati mukutawanyizibwa entakira ekintu kyamusimbanga kumpi buli lwe yabanga afunye sente mukazi watu yatugamba nti yatendewalirwa obulamu n'asalawo adde okwabobwe era yakwatamu ebyanguwa nadde Uganda. Wagamba waddadde nakomawo nga 10 December nenda niko mubanja wiki yasoka saa mubanja nagamba wakati mukulemerako okunji twawaliriza polisi yerugaza okukwata Kalinya era emanduso y'obuwanguzi bwaffe awo weyali. Ebyali ku polisi tebyatubeerera byangu kyokka akazito akaaliwo kakyusa omuzannyo gwe gwonna gwe yali apanze. Nali ngenda bweti kulidde waffe ne musanga mu kkubo nangamba ni olina sente mu nsawo nalina obukadde bubiri wotazireeta ngenda kutta leero lenyini nyini nga ne mama otanalya ku kikumi kyo. Nezirika nezirikirira nagenda olaba alesa abavubuka alesa abavubuka yaleeta abavubuka ne mbabuuza mwagala ki ne bangamba leeta sente ne nkwata ensawo nenjibawa ne batwala obukadde bwange bubiri. Nti olwakomawo obusente bwo bwonna n'abutwala n'akugamba n'ogenda wa nagamba ti olina okgenda ewange kibi ddala laba namugeera bwe yakomawo Kalinya n'akirako atembeddwa ekitambo n'ayagala asooke yeemala ejjokerize kyokka nga sente z'omuwala zonna yazimuggyeko olumutunka naye omugamba ki nensula wali ewa munne gwe nali mmanyi nali ngenda bimugamba nagamugamba toyingirira bintu by'otamanyi oyo mukazi wange namugamba kuva osimanyize wangako kwagala kyokka ne nguma. Amaziga gamuyitamu nti omusajja Kalinya mu bujozi bwe sente ze yamuweereza yaziwasaamu omukazi ezasigalawo n'azimeketa n'omugole we wamma n'obugulu n'awanika yaziryamu n'azijagala omunaali kwasa n'omukazi.
wakati mupulesa eyamanyi jitwateka kumboze eno okunoonyereza n'okulaba nga poliisi eyamba Namugera kalinyaba amukwata kyokka nga bwe nakugambye tebyali byangu twagezezzaako okwogera n'afanda atwala poliisi ekola ku nsonga zino n'abako byalambika emboozi eno twagimaliriza nga Namugera asekera mu kikonde kalinya twamutuusa ku kkooti era kumpi kubula kumutuusa mu kkomera kyokka yali agugubye bya Robert Mutebi Salt TV Omunyo. EBIVUMBUDDWA BIWAGIDDWA. For fresh breath, healthy gums, bright teeth, whitening and sensitive teeth, use So Cozy Plus. We have a variety of products. So Cozy Plus, mint fresh.